sija kwera bila furazi kwa umana lafiru wa umana no mchara wake ngatoka dina mkusiba wa mchara wanga tambu ze mgeni na tambu la kuboda kuda na gena na asinza abantu nabasumuruwa ya lafira mreba Zambia korona korona buza Yesu imebuzo ngata ina asa ngasina sente zutuwa Esta esobro transporting ngomla mugomwana okuti ari wafe kushenda. Nenge Yesu yande mesenje ndiyo lana nga mabireke. Jagaro mpeze. Ngomchara wanga atamule musana nechiro. Boda nzimuko baby go. Nenga aku afira mudwaliro. Na nesente sasula bino nga sizilina. Na nesente sasula mulambo okuti ari transporting nga mushenda. Katizilina. Wanu wabantu banja amaso bado gatade kubintu amaso bo watade kubantu amaso gatade kubintu amaso bo watagajja kubintu no gateka Yesu wano bulamu mutasobola kubintu twali tusura mu rumwe mune bele sitting room ne bedroom emu bamulamu guru mochale ne bapita jangola be omwana wa ni mtu mulia mchana wangu ya rangi kesi yengo ya wanu wabandu ya tukule mesezo kuwele za katonda kuyaya na kwebili njaga na usule usimbize Yesu wamu ya angu mirurina kolo nagamba msumba warugawa na kugamba Yesu takawa bintu omulambo tuwena na sete kutula supporting ya kankusasulo si ozikeru saze ya mazika amantu wa matainaba nga nomu vise ebyomu lumi sitani yansi indikira amantu wa wasi nukobu sari kumutima kwangi so uro kuchawa Yesu omulana nambuza Yesu mwabadewa wakufiru wa mana Yesu. Mwe mtusome so kubuza katonda. Mwe tumuamu kubuziza. Mwe muna ngama. Nze naloko kakutendo liya mchara wo. Mwana tutuara yo. Chita kakayita. He. Tase dalai. Nere nari ntade kwa maso. Tiba genda kunyamba. Tiba sora kunyamba. Wanuwa wanto bado wetisa maso kubado nukadia kwa Yesu. Chokola bebezu mbile kendeko. Wakamba sinamba denye nomuli mogu sete nyinji. Wali itasiza. Abantu bya unaba bilina. Sete wazirina. Ense inevi intu nesete. Nesete ina katona. Saboru wa leru kwa kupa kufisa. Yo bado biyo ite biyo mweno. Bite. Wakambe Yesu. Nakaba nina maru wachi Yesu otulese basi wende banyabo wano wise abantu bagenda kubuza Yesu wano wanga nao ode yungu lilo gambe wabula Yesu oruda wa natala kika kichite geza mtani nubu wana wanga tomu ulida Yesu tomota nubu wana wanga tanda wakwano kula player Yesu tomosu Ahisa kwa ya mgamba ngamu mwaka kuna ugenda kufumbiro. Kwa tamude na ena haku sura. Nunga mawachi Yesu tuyitimba deko. Na kumu mchana wa miyari mudu wale. Omula ambwe gulu nsambi ya mmocha. Sina wa denenu stress. Kwa mkoti ngwa omula ambwe. Bili ya milioni bili plus. Dena rita de kwa maso. Nimba kubile simu. Mwakamba. Amina kugambio ogeneyo. Na ino msumba ngamanyi. Tulu baba de. Nageza kukwe ule mtu kamazo nafu. Nga Yesu agamba. Mwa maso wadu katade kubantu. Na angenenda kusigala kwa. Nino mtu. Menjaka na kubila kwa nari. Obada looza Yesu ya kuleka. Obada looza Yesu ya kuleka. Ina chaso kula. Abantu mwola baba ino ujulizo wama. Bala libe Yesu mwisi.
tosula yesu olweli zunembu ya kagade nungo mungo. Natuka waka ngomchana mlese mduwale omulambo mlese mduwale ningamba yesu wande meso kola kati nakawa amaso negazimba ninze kama nyumba enyumba ya sitting room ne bedroom ne vanga ya hotel nene ngasina soro kumziza mama kwangu yani ziza mama ni yani mchara wa ninge bigambo byabantu wakati mmaziga ngabye bijja yakana kwa zakatona jobani wanu omuntu nakulwalira soro kuchu satani nebera turning point yobulamu bwo okuda natandise nga ngamba waliwo omuntu Katonda agenda kuwonya ebiwundu naine ebiwundu byenalimanyi Katonda atazisobola kubijja ku mutima gwange naye mbiseera ebyo twalina laavu ne Yesu nze n'omukyala wange wakati mumbeera mu bwavu wakati nga mukyala wange atatambula boda ne bamukuba emigondo bamusasuza naye nga tulina laavu ne Yesu nga Yesu afroze nga tulina flow wakati nga flowinga ne Yesu Yesu ningamba Yesu ngenda kuleka nenjagala kwebaza Katonda zali zigenda kuwera nga saa 8 gw'ekiro omuntu nankubira nga akaaba ng'amaze emyezi nga 9 musajja mugaka nga yankubira n'akaaba nagamba musumba wange simanyi simanyi kikutuuka kumpulira nkama ntoyinouzi nimugamba nafiiriddwa omwana sirina na transporting omwana nangamba wakoze ki ningamba omulambo gw'omwana waffe guli mumocyalini zambia nimpulira nga asiris nangamba biki byobadde weetaaga nangamba ngenda kusasula byonna Yesu anaatera kukoma waasasule byonna byobadde tusula bakulu ningenda kumakya nizijayo omulambo ningutwala kusinde betusika omukyala wange namuleka mubulumi matwari nituka wakantuzika tata nambuza gwasula mu kanisa ne pastor to bwana mutambo de byano nubana munu mulangirira enjiri ya Yesu nanga munu mwana omuto yabadayo nonyeti maso ga Yesu gwasula ngosa walwa abantu bade bakubuze gubuzo nga toyina ase ekisera kigenda kutuka Yesu yanukuleni mwezi yaba navuge motoka nemufano jange ndikomao ngenda okutuuka muduhaliro mwami omukyala wange nagamba mwami wange kulukayo nga yakaate nabaaba nga bamanyi tubafiiriddwa omwana nga bamubuuza omwana aruddawo waliwo abantu sitaani abadde agenda kubakozesa okusuula nzijukira olunaku olwe nakaaba n'omukyala wange saamusiibula nefuruma muduwaliro nitambula natuuka kibuye kulanga bawutu ningamba Yesu olabika tokyatwagala nekasukamu round about emotoka zinkuune nfe emotoka nezitandika kunziruka neziwuti wakati omusumba omu nakubira esimu nagamba mwana wange ndabye omukolesebwa nga sitaani akutaddemu ekijegere akusuula mu ntaana nagamba towa sitaani okwata ku mutimako nensooka muganda naddamu nankubira nagenda okuwulira eddoboozi munda munzi nze benjagala bahati ekyo tusobola kukitegeera okujja kwakuze mu Katonda musumba ntyo waliwo ebintu ebimu nga bigenda kwatinga emitima gyaffe naye nga bebigenda okuzaala ate ebimu nintambula ngenda nga makinda ngaoyambuka ku prayer house nintuulawo ninkaaba nindaba obulamu bwa Daniel bwe yayitamu nindaba aba Yusufu gye baayitamu